Ekifuba ne ssenyiga bikususseeko gwe ne famire yo nkwaniriza ku Ugandan Kitchen. Leero tugenda kubeera nga tukola cold and cough syrup eno gye tugenda okubeera nga twejjanjaba nayo ebifuba ne ssenyiga. Abaana bwe babeera nga basoma ebifuba tebiggwa waka na ssenyiga, so leero ngenda kubeera nga sharinga nammwe syrup eno gye nzize nga nkozesa. Leero njongeddemu ingredients ez'enjawulo naye nga nzize nga ngikozesa emirundi egiwerako. So tuyinamu obutungulu, tuyinamu katungulucumu, tuyinamu n'entangawuzi bw'otyo nga bw'olaba. Then wano nina ka grater ne bawel bye ŋŋenda okubeera nga nkozesa. So mbeera nga nfuna akatungulu n'obeera nga okaggyako skin n'obeera nga okagratinga. Oba tosazeewo okubeera nga okagratinga, osobola okubeera nga okasala mu pieces entonotono. Sazeewo okubeera nga nkagratinga nsobole okubeera nga nfuna juyisi waako awerera ddala oyo asobole okubeera nga atuyamba okubeera nga twejjanjaba n'okubeera nga tumukozesa mweno syrup. Akatungulu kayamba mu kubeera nga ka improvinga digestion system, kayamba mu kubeera nga kacuringa fever, allergies, kayamba mu kubeera nga kaboostinga yo immunity. So osobola okubeera nga era okwata omwana n'obeera nga okasala mu slices eza round n'obeera nga okamuteeka wansi w'ekigere n'omwambaza ne stocks along with this syrup n'obeera nga omwana feelinga better naawe kennyini omuntu omukulu. So obeera nga okakozesa okagrating bw'otyo nga bw'olaba. Oluvannyuma tubeera nga tufuna entangawuzi naye obeera nga ogiggyako skin obeere nga nayo ogigratinga bw'otyo nga bw'olaba. Zino zonna tuzikozesa ingredients nga ziri fresh bulungi nnyo because awo ziba zikyayina obuka bwazo. Tozikozesa nga ziri mu powder form n'oba obadde oziyina mu powder form. Entangawuzi tugimanyidde mu kubeera nga eyamba mu kubeera nga treatinga cold and cough, eyamba mu kubeera nga treatinga ennyingo omuntu ng'olina ennyingo ezikuluma omenyesemenyese, eyamba ku muntu ng'osinduukirirwa emmeeme ne other benefits nga bw'otyo bw'olaba. The same ne garlic beera nga naye omugratinga. Zino ingredients osobola okubeera nga oyongerako oba ng'otoolako depending ku amount of the syrup gy'oyagala okubeera nga okola. Kusaba obeere nga onyambako okuba nga Ugandan Kitchen channel yaffe ekula. Yeyaawo nkusaba obeere nga osubscribinga awo ku subscribe button. Omala okunyigawo nkusaba oddemu onyigeko omulundi omulala ojje wano ku notification obeere nga onyiga ku all. Awo kiba kitegeeza nti tumaze okubeera nga otaniga on notifications zo, so bajja kubeera nga bakunotifyinga bwe wembeera nga nina video empya yonna gye ntadde ku channel yange. Kusaba obeere nga bwe waba olabye video obeera nga yipota thumbs up. Kino kinnyambako okubeera nga video buli weebeera nga eri liked emirundi egiwerera ddala ebeera nga eteekebwayo eyo n'ebeera nga erabibwa other people and they appreciate the work. Ne babeera nga basubscribinga, ne babeera nga bajja ne bakomentinga. So obeere nga osharinga with your family and friends. Then wano tuyinamu cloves powder, cinnamon powder ne cayenne pepper. Cayenne oba omukozesa because akaawa asinga ne black pepper, so omakinga sure nti nno okusinziira ku bantu b'okozesa omanya ekipimo ekyokukozesa. Cloves zino ziyamba mu kubeera nga zirwanisa ekifuba ne ssenyiga, ziyamba okubeera nga muntu awaakamwa oba olinamu bad breath eyo osobola okubeera nga okozesa cloves zino. Ziyamba mu kubeera nti omuntu abadde alina erinnya erikuluma. Tuyinamu cayenne naye ayamba okubeera nga aidinga mu digestion, improvinga circulation. So like buli kintu muno kyonna kyonna kye tukozeseza kiyina benefits nnyingi nnyo ddala osobola okubeera nga ozinoonyerezaako awo. So tabula buli kimu kyonna bwe kiba nga kyemixinze tutandika okuba nga tuleyalinga bw'otyo nga bw'olaba. Oscoopinga ejiiko emu n'ogiteekamu mu bawel oba mu ki kyonna ky'oba ogenda okubeera ng'okoleramu syrup yo eno, then oluvannyuma n'obeera nga ogattako honey. Omakinga sure nti n'ekika ky'omubisi gw'enjuki ky'okozesa kika kirungi nnyo ddala. Ebika bingi nnyo ebiri katale, ebika bitera okubeera nga bicupuli. So okubeera ng'ofuna benefits ezo ez'omubisi kwe kubeera nga okozesa ekika ekyo ekirungi. Besides okubeera nti guwooma but also gugenda kubeera nga gukola nga preservative mu kubeera nga eno syrup esobola okubeera nga elastinga okumalira ddala akaseera akawerako. So genda maaso bw'otyo nga bw'oleyalinga, then oluvannyuma tugenda kubeera nga tugireka ebeere nga esittinga oba ebeere nga erestinga tubeere nga tukola syrup yaffe bw'otyo nga bw'olabira ddala. Nkusaba obeere ng'onnyambako okuba nga channel yange ekula, subscribinga, likinga, sharinga and leave a comment below. So oluvannyuma nga tumalirizza tugenda kubeera nga kati wano tugibikkako
tusobola okubeera nga osobola okubeera nga ogirindamuko essaawa ntonotono but nze ntera kubeera nga ngikola nga leero then the following day nembeera nga ntandika okubeera nga sirapu eno ngikozesa. Kino tukikola esobole okubeera nga esiitinga tubeere nga juice oyo owa katungulu owa ntangawuuzi na katungulu cumu byonna byemikisinga n'omubisi ne powder oli ogwe tuba tutaddemu then wano enkeera waaro mbeera nga njijjamu nembeera nga straininga oba nga like osengejja bulungi nnyo nobeera nga residue obeera nga ogijjamu yo noba nga ofunye sirapu ennungi gy'ogenda okubeera nga okozesa. Eno sirapu ku baana ngikozesa nga bwenkozesa n'okubeera nga like omwana mbeera nga ngimuwa ate nga neno wenteekayo akatungulu wansi mu kigere nga nkasaze mu slice n'omwambaza kasitokisi bulungi nnyo ne ovulo mwana asobola okubeera nga throughout the whole night nga takolodde. Osobola okubeera nga ku bantu abakulu okola nga tablespoon emirundi 3 olunaku, ku baana n'obeera ng'okola ka teaspoon, ate ku baana abali below 1 year tobawa because sirapu eno erimu omubisi ate nga abaana bali below 1 year tebanywa honey. Era osobola okubeera nga eno sirapu oginywera ddala mu chai ng'otaddemu lemon n'ofuna amazzi agokya bulungi n'osqueezingiramu lemon n'ogattamu ne tablespoons 2 ez'eno sirapu n'obeera nga oginywa okubeera nga wejjanjaba ekifuba ne ssenyiga. N'omuntu ng'owulira nti like omenyese mu nnyingo oyagala kubeera nga alwala omusujja esobola okubeera nga ekuyambako. Until next time, thanks for watching. Please like, share and subscribe.